Okay. Basoi Wanyabo. Honorable. Kampuni wa Bugala
Selector Noah. Bana mulio Beibo muli mutya mwebale kuida banji ekitunda nga musanvu tuliwa kadaga juu amena nerobozi nize mugabimbira Eric ali ramusitebe yobwa meya Kamuli municipality bana ndiye baba kusende timwenda sente mwende muwanike mbone mikono ya mama Kadaga abagira mama Kadaga wanika wewe enda mama wanika mkono bakwese DJ bakemba kugira kemba kolot bajaga suka sente buti Wanika Selector Noah. Omukona kuleka bibanga ekirabo Kali Osman nabiri ejaliya tune ekirabo nina mwebya Mwajuma nabiri ejaliya. Thank you so much. Oleni Mayor Eric alikubanga mu ekirabo. Thank you so much. Namwebya Najuma wena wenfunira ekirabo kyo. Thank you so much. Abasambi abompira abobuwala basinze okusamba bulungi Sala muwereza buli afunye ekirabo ikawansi. Sala muwereza. Thank you so much. Kako Gladys Osman Kako Gladys Idame akuwe ekirabo kyo twanguwe kwa bala Nabulumba Salama. Thank you so much. Wena afunye ekirabo Nabulumba Salama. Mumuguwa tulina Nangobi Edisa wena afunye ekirabo.
Thank you so much. Thank you so much. Ekirabo kyakifunye. Sashake wene ekirabo kyofuna. Buli afuna ekirabo kyokka. Ali kubambaza abasaba ne banyabo. Ni meya wa Kamuli municipality ayiraku obaga gwa obaga tona ku bati paper aliku. Thank you so much Mayor Eric. Wena ngoja. Ekitode ne byama zinga musanvu. Teacher wena afuna ekirabo kyo. Kako Gladys. Tuyanziza. Ayengera byama zinga musanvu amazo go musanvu kisebu gembe tulimu. Okwingira mutwala ekituda ndi munda. Thank you so much. Abayijo nakolwa lero ab'emitwina bangi ebizigo bingi byakugabirwa wano. Sabuni mabenseni. Ayenga twebaza aba sponsors by Pedal Point Center. Thank you so much. Tukutuku Tiger, thank you so much.